Omulungi aliku Even Habi yuji ogamba otya mukwano jebaleko jotusizako engalo onaku olwalero mukama yebale akunkumidde gwe achali omulamo isengalo maso ugambe nti mukama webale onaku olwalero nzize na mawulire gannaku era nga gakagwawo olunaku olwalero ngegwo mwami Bishop Stephen Senfuma afudde onaku olwalero amachago onaku olwalero chibinyo chibiddala naye nga nkwade videozo maso olabe mbwabadde dwalido ebigambo byasembeeyo okwogera era n'embeera eri ku kyaki essaawa eno naye nga twongera okwegayirira Katonda amulamuze kisa era n'ab'ennyumba ye ne famire ye abagumye mu ssaawa eno ey'okugezesebwa era n'abakyaki okutwaliza awamu naye nga twongera omukwasa Katonda banange nga bwe nzize nkugamba emabegakawo nti mukwano abantu bafa e Uganda kyo kisusse abantu enkya n'eggulo olaba nti omuntu afudde n'olwekyo gwe omusabi oba omukkiriza yenna mu ddiini yo yonna oba mu kimu ky'okkirizizaamu genda maaso nga wegeyira Katonda bambi atukwasizeeko tuke ekintu kino kiveewo kuba banange abantu bo bafa ogenda kulaba vidiyo eno olabe embeera eriwo olabe byasembyeyo okwogera era n'okufa kwe alinga eyakulaba kuba yakwogerako emabegako awo ogenda laba vidiyo eyo mukwano olabe embeera bwegenze mu maaso naye nga twongera okusindika obusasizi bwaffe eri famire eyo n'abakyaki eyo ababadde bamukkiririzaamu ng'omusajja wa Katonda ono nti mukama abagumye mu mbeera eno ey'okugezesebwa amaziga mangi ennyiike nnyingi naye tumanye Katonda yanyiga ebiwundu mu ssaawa eno tumusaba abakwatireko bannange era abayise mu mbeera eno laba vidiyo eno mukwano gwange olabe biki ebigenda maaso bye bye for now yita mikwano gyo invite your friends services, you know. To always be around in these services. A time will come when I'm no longer here. Whether you like it or not. You worry about me and you don't worry about your own issues. Lord, give me a miyaye like me that I'm missing. Why do you pray for a faithful man to make him suffer?